Ababaka abajja nkaga mu mukaga bagenda okuyingira Paalamenti mu kisanja ekijja nga beegattako ab'ebina mu ataano mu musanvu abaliyo mu kisanja kino. Ababaka ana mu mukaga bagenda okukiikirira constituency ezayisiddwa Paalamenti wiiki ewedde ate ababaka 20 be bagenda okukiikirira ebibuga 10 nabyo ebyayisiddwa Paalamenti. Kati ababaka 523 be bagenda okukiika mu Paalamenti mu kisanja ekijja. Kino kitegeeza nti mu bbanga lya myaka 10 omuwendo gw'ababaka gulinnye n'ababaka basoba mu 15 okuva ku babaka 319 mu Paalamenti y'omunaana, 375 mu Paalamenti y'omwenda, 457 mu Paalamenti y'ekkumi ne 523 mu Paalamenti y'ekkumi n'emu. Abatunuulira ensonga z'obukulembeze bagamba nti buli muwendo lwe gweyongera omuwi w'omusolo yaakosebwa ate nga n'omugaso gw'ababaka oluusi tegulabika. Kujifinancinga. Kati tujja kwagala sente nyingi kujifinancinga at the expense of service delivery. Ate gwanga kubanga tulina obulwadde buno bwa COVID bubata bwonoone economy yaffe. Ate n'amawanga gabatuwa sente nga Bungereza, nga America, Germany, EU generally. Ezo economy zaafa kati balina ne stimulus plan bateeseko fundi kulaba nti nabwe ebayambe ku recoveringa. Wabula minisa wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Majezi yakkaatiriza nti okutondawo constituency empya tekyetaagisa nsimbi nyingi ng'okutondawo disitulikiti. Disitulikiti yeetwala sente nyingi biliyoni nga 2. Amasaza gonna bw'ogagata ge tuleese disitulikiti emu yokka ejja kumala ensimbi ezigenda ku babaka. So tulina okutunuulira kituufu ensimbi zigenda kusasula emisaala gy'ababaka naye ate ekyo olina okukibalansinga n'okubeera ne demokrasia. Dr. Arthur Bainomugisha akulira ekitongole kya COD agamba nti olwa COVID-19 yagoyeza ebyenfuna essira lyantegeddwa ku bintu ebiyingiza ensimbi mu ggwanika ly'eggwanga so si kwongera ababaka. Twandi improving the service delivery ne tuketeringa bavubuka ne tubasikiringa ne tu improving agriculture ne tu improving ebyamasomero n'ebyemikono awo eggwanga lyabaliterera. Abantu babulijjo nabo batuwadde endowooza zaabwe ku nsonga eno. Ne balemu okuteesa ku mbeera embi eri mu ggwanga n'ebbula ly'emirimu ne bateesa okwongerako constituency ezo ze ndabanga ekyomululu n'okweyagaliza. Ebyo byonna sente ze bagenda okwongera mu bintu ng'ebyo baziteeke mu malwaliro batonderewo abantu emirimu. Olaba essaawa eno abaliyo omusolo gukyali waggulu ne sente ze tubawa bagamba nnyingi ntono tezibamala. Ekitegeeza bagenda tuongeza. Tetulina mugaso mu kababe Paalamenti eriwo kababe nga bongeddemu amakulu temuli. Sikisemera sikyagala. Buli mwezi omubaka wa Paalamenti afuna ensimbi obukadde 25 ng'omusaala. Ku zino kwogatta obukadde 8 ez'okwebeezaawo. Akakadde kamunga za mafuta wabula nga zino ziri nnyo okusinziira ku buli mubaka gy'akiikirira. 50,000 buli mwezi ez'okwejjanjaba. 50,000 buli mubaka lwatulwa mu kakiiko. 15,000 buli mubaka lwatulwa mu Paalamenti eyawamu n'ensaka endala. Omwaka gw'ebyensimbi guno Paalamenti yaweebwa ensimbi 6,609 ez'okugiddukanya wabula nga kati ensimbi zino zisuubirwa okulinnya olw'abaka okweyongera. Olw'omuwendo oguzze gulinnya Paalamenti ezimba ekizimbe ekirala kya 179 nga kino kisuubirwa okutuulamu ababaka 6. Habad Ziwa, NTV ya Kawungeezi.